nkwaniriza nnyo nnyini ddala omulabi wa Bukedde TV. Program Akabbinkano Extra. Nze Charles Serugamatov. Munnakyalo Kaloli, nze ndi wano. Webale kubera ku TV yo nga weetegese okuwuliriza n'okulaba bye tuleese olwaleero. Wiiki ebadde nzito. Wiiki ebadde nzito, ebintu bingi ebaddemu. Parliamentary Committee, olukiiko lwa Parliament, olukwata ku by'obusuubuzi, lukyagenda maaso n'okutinkula alipoota oba endagaano ekwata ku mwanyi. Bannayuganda twegasse dda, tulina endowooza yaffe, naye si kye kindeese ekyo. President Museveni yakyazizza munne we Mozambique. Ate nga munne ow'e Rwanda yakava kuno. Kale yali azze ku pate. Ne tulowooza nti era baayogera ku bikwata ku nsi zaffe. Bali bamaze emyaka ng'ena nga tebasisinkana. Kitegeeza tebalina basisinkana bye baayogera ku lunaku olwo. President w'okusatu w'e Kenya yasabiddwa olunaku lw'eggulo mu Nyayo Stadium e Nairobi. Bingi ebyayogeddwako ne bagenda muziika olwaleero. Ab'FDC nabo balina kandidaati gwe baleese owa Omoro County. FDC eyina owaayo. NRM yaleese mutabani we yali w'omugenzi Olanya, ate NUP n'ereeta eyali owa FDC. Mujja biwulira ebyeyo, bijja kunyuma tawa lujja kunyuma. Naye olwaleero twagadde twogere ku miwendo gy'ebintu. Twagyogerako nga gitandiikiriza okulinnya, ne tugyogerako nga girinnye, naye era gikyalinnya. Buli gwe nkyaza mu programu zino, buli gwe nnyumya naye amaliriza agambye nti anti amafuta. Ekinnyambye olwaleero era njagala omwebaza ennyo omwogezi wa ministry ekwatibwako ebino ebyamafuta n'obugagga obukusike w'oluganda muyita mwali mu studio. Solomon muyita ono ye mwogezi wa ministry y'amasannyalaze, obugagga obukusike n'ebyamafuta nabyo mubiri. Oyo ndi naye wano. Mukulu gwe twakazaako eri akasiita naye ng'ekyo kibiina kigatta basuubuzi waali wano nkuluse Kitto Isa. Wekitiibwa Sebamala agenda twegattako. Buli mwaina bw'akiikiridde Sebamala akiikiridde bakulembeze baffe. Sekitto akiikiridde mmwe abasuubuzi. Muyita ayogera bikwata ku mafuta nga ne dizero ali waggulu okusinga bwe yali emyaka egisusse emingi. Nze ndi wammwe abantu ba bulijjo abatunda ettooke n'ebirala. Obitegeera obulungi, sijja bbanjula ngira mbaleka. Nimutegedde weebali. Kanyina munnange munnakyalo munnange twatambuddeko oluganda teraka yatambuddeko. Omusajja n'akubuulira ennyiike gye tulina. Nsa producer wange osooke ompe ekifaananyi ekyo n'eddoboozi tutandikira awo okuteesa. Nza Alekisi mve mende nakozesangawo siringi 10 okuva mende ne kati nkozesa 14 kitegeeza nyingidde ekintu kinene. Kati wembala ezindeeta n'okuddayo kitegeeza embeera ennemeredde, embeera ennemeredde. Bizinensi yange ndaba nga egwa bugwi, wano natikangawo obumonde nga bubeera mu bbanga nga buli muntu mbeerawo n'ensawo 40 ne kati sikyasobola. Sente zange zifuba bufi, emiliyoni 4 ze nnali nkozesa kati sikyasobola, tezikyasobola. Uno nkozesa emitwalo miliyoni ngaye mu kitundu, miliyoni 4 zaafa, satu zifudde. Obumonde tetubuseera. Lwaki? Kubanga embeera yaabwo kati yalinnya waggulu. Edda ensawo y'obumonde yagulanga emitwalo 7, 6, 8 ensawo ennungi eya kisolo oba eya singo. Ng'omuntu osobola okula. Naye kati ensawo y'obumonde egula emitwalo 18, 20 nawo okuginoonyaako omutwalo kuba kusiitaana. Oyinza n'obutafuna, tusalwa busalwa kati.
atenga twaliba de senga nga government ekintu kyo nekifuga gaba mafuta ebintu ensawo ogiteekamu emitwalo emiliyoni nga 2 ogende mu ekisololete bumonde kitegeze ekintu ekya mafuta gali waggulu nze kuvanga nzalibwa sirabanga ku diesel nga asinze petroli ndikati gwo ino kujino onyaka emitwalo ebiri ate olusine kusala nga tekisa asoboka kai tukolerera mmere ya kulya tetu asobola kuwerera abaana nga tabaana bazeemu nezo kyenza president Museveni batule barabe ku bintu nga babikakanya bakakanya amafuta gabere wansi buto kati n'emidaala nange kenga wente tenkanya buto agule kilo mu emitwalo 18 buto namusubula nga emitwalo 7 nunga le musubula emitwalo 18 buto agenda mu mitwalo 2 akadomola akatone nnyo pensi bweragera gawa nzero zinasaz nediranti ntunda mmere matoke nyama fumba une ekigere kyente ebintu bino nange simanyi ngeri gy'ebirinnyemu era nange nkyebuuza kiki ebintu birinnye obwenkaniddaawo okugeza sabuuni buli kintu kyonna mmere buli kimu tewali kintu kiri wansi ndiye toke naliguranga silinsi omutwalo gumu nusukanana wenti ya mitwalo ebiri okufuna ku mmere gye tufumba tezivaayo omugagga mugagga n'omwavu oyina kuddayo kati embere gye tulimu ekwagazisa obutaddamu obanku oba omwana woba oyina abaana obejjeku ate nga tolina gy'ogenda basindika embeera batukyuzizeemu zikyasaba amafuta ago kaba gakakanyi bajakula nga embeera ekkaka tetukyasobola kugula kiro ya sukaalika kubanga sukaali wa 14 so nga mu nyezo watwalanga kiremu n'ekitundu oba 2 ewaka tusaba batukakkanyize naffe embeera tugyeyagaliremu batugamba lutalo lwalasa naye kati lukosa Uganda yokka batuddiremuko n'embeera etutwala bizinesi zigudde owulidde muna Uganda bwatu bali kyekifaananyi generally kifaanana bwe kityo naye kakutegeeze muganda wange muyita n'embaga gy'eri emityana n'okufiirwa tufiirwa ne si kitooyo aŋŋambye nti yafiiriddwa maama w'omuto era agenda genda okuziika kitalo nnyo naye ennaku zino omuntu kugamba nti nkuyise ku mbaga waakiri essimu yo osaba Katonda eku emubule aleke kufuna era bwe nkulaba muyita ng'oli mu studio wano omulimu gwo si gwegomba kuba tuli bubi tewali kigenda kukolebwa tutunule butunuzi bwetu ti oba mwina kimwina mu kabada naddala ku nsonga y'amafuta okusooka well nsanyuse nnyo okubeera ku Bukedde era mbalamusizza nnyo bannayuganda embeera laffe tugiraba embeera tesanyusa naye era tusaasira nnyo buli omu gy'ali emiwendo gy'ebintu girinnye era gitunyigira wamu ensonga y'amafuta tumaze ebbanga nga gagenda geeyongerako ekizibu kye tulina era ebibaddewo byebiriwo ekizibu ekisinga obukulu kyetulina nga Uganda nti amafuta gonna ge tukozesa wano tugajja bweru tetunnatuuka kukozesa gaffe nga kyabulamu emyaka nga 3 tutandika okugakozesa so bannaffe bano abatuguza amafuta buli akatale lwe katataagana eri ne bongerako ka akabbeeyi ffe eno katunyiga nnyo okuba ate amu zigatambuza okugajja eri mu bawalabu ogatuusa ku mwala mumbaasa oba eddala salaamu ate ogajjaawo ogaleetera eddala paka eno mu Uganda ku kyalo kyo mu kibuga kyo ku ssundiro gy'ogafunira so akazito k'amaanyi naye nga ekisinga obukulu kiri nti ebbeeyi y'amafuta okuvaayo twagulawo COVID eze yeyongera kulinnya ng'ekyasooka okuleetera emiwendo okulinnyalinnya nti bannaffe abagasima baali mu muggalo nga naffe tuli mu muggalo
kati amawanga we gaggulawo ne balowooza nti ndowooza abantu bajja kwongeza enkozesa yaago kasoobo kasoobo bwe batyo. Okusooka petroli demand yeyongera okusinga diesel era amafuta nga matono mu katale, so demand ngesinga supply nti aba obungi bwago mu katale bwali tebumala bwetaavu bwago, so ne kiviirako emiwendo ejja petroli okusooka okwambuka. Kakati abagasima ne bongezaamu ko abagalongoosa actually refiners ne bongezaamu ko okufulumya petroli, naye era abadde tannajjuza bwetaavu mu katale nga diesel abadde akyali wansiko, nga abasaba diesel oba abakozesa diesel babadde si bangi, obwetaavu nga tebunnaba bungi. Naye kati olutalwa oluli mu Ukraine we lutandikidde ne sanctions ezaateebwa ku ggwanga lya Russia, Russia eteeka mu katale amafuta gawera bitundu 29 buli ku 10 ensi yonna geekozesa. Kakati Russia eriko obukwakulizo nga n'amakampuni amanene agaali galongoosa amafuta munda mu Russia nga Shell nga Exxon gavaayo ne gagamba tetujja kuddamu kukozesa amafuta ga Russia. N'ensi eziriraanyewaawo Europe, America n'ensi endala ne zigamba tetujja gagula. So amafuta ne gakendera mu katale kakati na n'entambula agameri aganene agalina agekusa ku Russia nigaba nga tegatambula ensi ezisinga zaagazira. So kati nekireetera amafuta okweyongera okukendeera naye okusingira ddala diesel ate demand ya diesel n'erinnyamuko olw'okuba nti meri ezisinga ziri zaavaamu n'amafuta agava mu Russia. Kakati meri ezisigaddewo n'ebiroolerooro ebiri mu nsi endala ng'ate abantu baagala ebyamaguzi byabwe, diesel n'atandika demand ya diesel n'erinnya naye ng'ate abamufulumya baali baasala sipiidi y'okumufulumya. So ekizibu ekyo tukifunye okutandika nga maaki aggwako nga tuyingira Apple nti diesel mu katale k'ensi yonna mutono, so demand buli lweyisa supply emiwendo gy'erinnya kubanga omutono aliwo abaagala omugula bangi, so omusuubuzi ayongeramu kasente. Solomon bino yogera biri mu nsi yonna kali ne Kenya bwekiri ne Rwanda bwekiri ne Congo bwekiri ate saawa eno bannaffe ab'e Kenya bali bubi okutusingako kuba omwezi guno gugenda okutandika bannaffe abasuubuzi b'e Kenya ba orderinga stocks ntono olw'okuba baalina ekizibu nti gavumenti yaabwe yali abasuubiza bateekamu kasente okusobola okubalansinga emiwendo. Naye ate ekyembi neemala netezibawa mu budde, so kapito waabwe ne baba ng'abayingidde mu kapito waabwe gwe bakozesa, so ne basalawo ne bagamba kati katugulege tusobola ku nsimbi ze tulina. So kati Kenya babadde n'ekizibu nti amafuta kumpi ga kusimbira layini mu bitundu ebisinga olw'okuba gabadde ate matono mu nsi yaabwe, sinti tebagafuna kubagatunda naye abasuubuzi sente baalina ntono ze baateekayo okugula stock. Naye ffe omukisa ne gutukwata nti ffe abaana ab'e Uganda tubadde tusobola okufuna sitooko zaffe ekyokwemiraawo wennyini. Ekitegeeza manyi mu byalo gye tuva nawe gyova bwe bagamba nti mwami Kalooli mwami Kalooli ng'agenda okufa nti ali kubwa Katonda, kitegeeza temukyayina busobozi temukyateekako ddagala ensonga ebasusseeko eri waggulu. Naye obadde ekyokulabirako ekyensi emu eyakoze ensobi ne basimba layini kati tulowoozera nti nammwe aba mu Uganda wano waffe muyina ensobi ze mukola kati ezongeza amafuta ago mu Uganda okusinga bwekyandibadde. Simanyi oba nsobi ki zolabye ensooka gye ŋŋamba ogambye nti Kenya
webakola ode ntono eyokuleta mafuta geyongera era bali bubi nokusinga Uganda nenjikiriza nti ye kitegeza bakulembeze bayo bakola ensobi eyo efana bwetu mwete mwina nsobi je mukola wana abamu Uganda jukira juzi wajja kutivuko watuka wano nekubuza reserve price ya mafuta nali namba twatwa ngiriza dane minister wa minister wa fe ya mafuta na tubulira tusuka wachiri 15 chatwa lina ku 2 abali kunye ebisatu nya ebina ne balega ne bagenda bakulu ku 15 toroza mbere chimukole bwe chimukola ubi muganda wange njawulo je tulina ku mawanga amalala nti fe teka lya fe liwa tutambuza tutambulira mu nkola ya free market economy nti akatale ke kasalawo muwendo akatale ngabo kafanana omusubuzi kusinzira ku bei jaguliddeko okusinzira ku misoso emiraja asasudde misolo ntambula ntereka na bichi natuka mu katale nalaba obwetaavu buliwo nagerageda nyanti sente bweziti wendi akaechi 10 owe bibiri kulita mpitawo chali koze ku product ngabona gama tikacha soda kino ne chikacha soda chiji ne product ngeriye mu mafuta twenza ganti nungabo asera katika chileke singa abera kobane likolebwa ne batulega bonne ne bagatwala wakulu tugenda chikola eche kobane te chisoboka kubanga eno bigundi eno tujirudemu era tuze tu monitoringa era emyaka egisukka mu 10 tubadde sobola okuregulatinga ne tulaba nti engeri geri ezo zogamba tezibeerawo kati okugwe mulimo gwa ministry yange okumonitoringa sikusala bei naye okulondoola okulaba nti tebapaaza miwendo kusukka kufuna magoba gasuse webalina okukoma faawo tukibeerako nnyo nti tebatabula mafuta era teri alina nkizo okusinga munne nti era bonna abagasuubula tubawadde license era temuli baga kukusa ekinyumidde nkijje mugwe panjagadde kijja mugwe tukyalowooza fe abantu ba bulijjo nti abatuyamba okulwanira ebintu byaffe ddala ku muwendo kirabika temukola kimala kigwe mutugendooza fe jetuyira teka lyetutambuliramu mu Uganda Petroleum Supply Act 2023 yawa abasuubuzi nga gwe obanze enkizo nti tufe tuteekamu sente ne tuleta product nga wetugula sukaali nga wetugula kawunga noleta mu katale mwami sekitu ajja kubuulira ebintu nga babigerekera emiwendo mu katale n'amafuta bwegati bugali nga tuli ku mikono gy'abasuubuzi naye okujjamu nti ekyenjawulo kyokka nti ministry tufaayo nnyo okulaba nti ono agasuubula amagoba alina range mwatambulira mwaja ina kusuka jata alina kusuka okay gwalieka byembuza byo byagala kubuza obagwo ina choroza mutima gwo bobo ki ina choroza mutima gwo kimpeze kusimu yange yo mungalo 0752 15 75 ne 0702 15 55 weleza ko message ne ku WhatsApp kwendi ne ku Facebook kwendi uja kusubula okunfuna okwese erinnya lyange yenyini abakutu abuuza ebibuuzo batubulire naffe tuli mukatu alina gambe nkiikiriddemmwe sekita kyatudde wano yagenda okuddako mugana emuyita Solomon naye ali wano anansa sitajja kutula tugenda kuva wano otegedde ensonga zino gye ziva ne gye zikoma mundeke nkomewo nyongero baweereza